mu mwaka gwa 2018 bassentebe bazi LC balondebwa era bwe batyo ne bakwasibwa zi yafisi ssaako n'ebikozesebwa nga sitampu kalinga mu mwezi guno ekisanja kya bassentebe kyaggwako era nga bano bwebeera mmundu babadde balina okugizza ku ggombolola kubanga mu mateeka bano baliwo mu bukyamu. Meya we Kawempe Emmanuel Serunjojo w'eddembe avuddeyo n'ataka kakumbeera eno n'alayira okufiira mu kitooke kya gonja nga n'obukuba butonnyerera nti tagenda kuleka ntebe ya ssentebe yonna nga nkalu. Sisobola kukulembera division ye Kawempe nga sina bakulembeze ab'ebyalo n'ab'emiruka. Kye kibeera kigenda kubeera kizibu nnyo kubanga abaakola etteeka baakiraba nga sisobola kutuuka buli wamu buli kiseera. Kyebava bampa ba councillors, ne bampa speaker, ne bampa executive, ne bampa n'ab'erusi ababeera ku kyalo. Bembuuza era bentuukirako era ababeerawo okukola ku nsonga eza bulijjo. Abo be ba recommending abantu nga bagenda mu makooti okugyayo abantu oba okweyimirira abantu. Be bakakasa obutuuze bw'abantu abo. Sobola kumanya batuuze bonna okuviira ddala wano okutuukira ddala ku kyalo eri ennammere. Bwe ntyo nga nina okukkiriza nti aba LC bateekwa okubaawo. Sitampu okuziwa abassentebe ba LC 1 ne bangamba bakole mu division ye Kawempe. Kati olwaleero bwe ngenda okumuggyako sitampu teekwa okuba nga nina gwe ngenda okugikwasa mu ngeri ya handover. Sobola kukola vacuum. Bwe ntyo sobola kubaggyako sitampu ezo nga tewannabaawo muntu mulala yennajja. Bakyali bassentebe b'ebitundu byabwe. Aba LC 1 mu Kawempe bakyali. Nabero situ mukawempe bachali. Serunjoji agambye nti wano government kubeera kwefuula kiso kyambuzi olw'ensonga nti wano waliwo obulagajjavu era nga waliwo abantu abalagajjalira emirimu gyabwe. Tukkiriza fenna nti waliwo obulagajjavu obwakolebwa government ya wakati. Etteeka oba semateeka kirambika bulungi nti abantu bonna abali mu bifo by'obukulembeze kambeerenze wano meya wateekeddwa okuteekebwawo okulonda ng'ennaku ezitaka wansi wa nkaaga zikyaliko ku kisanja kyange naye bakulembeza abalala bonna. Naye bo abalina obuvunaanyizibwa okukola ku ekyo kukiteeka mu nkola baasirika ennaku enkaaga ne zituuka n'okugwako ne ziggwako nga tebataddeewo kulonda. Obuvunaanyizibwa bw'abeera si wano bumanyiddwa mu ggwanga lyonna be bakulembeza ab'ekyalo be bamobilizinga abantu ab'okukyalo. Kati olwaleero bw'obajjawo olw'okuba omuntu omu oba abantu babiri baalagajjalira omulimu gwabwe olumye abantu bonna ab'ekyalo abali mu kyalo ekyo aba bali mu kitundu ekyo kiba kya nnaku era kiba kya bulabe. Meya asambaze ebyogerebwa nti gavumenti terina ssente ezirina okutegeka akalulu kano. Si bula lya nsimbi ssente gavumenti ezirina eza wakati naye okuteeka mu nkola ebintu ebiteekeddwa okusooka kwe kubalemye. Ensimbi zonna ziri directed ku ngeri ki mwai Museveni gy'asigala mu buyinza era ekintu kyayogera kye baagala. Kati bwe balaba ekintu ekikwata ku bantu nga balaba nga sanga tekisa tekiyamba mwai Museveni okusigala mu buyinza ekyo tebakiwaako mulamwa tebakiteekako mulaka. Semateeka agamba nti ekisanja kya ssentebe yenna bwe kiggwako abeera alina okuzzayo obuyinza. Kakati bano mmeeya bw'obalemeza mu ntebe tekuba kubawabya. No tewaliwo kubawabya. Nze kyemmanyi kiri kimu nti mbagamba basigale nga baweereza bannakawempe era kyenkola sikikola ku lwange nti bagenda kuba baweereza nze. Balina obuvunaanyizibwa bwe bakkiriza obw'okukulembera ebyalo ebyo obw'okumobilizinga ebyalo ebyo mpaka nga nfunye omuntu omulala agenda okuddawo akole omulimu ogwo sisobola kubakkiriza nange kuva mu bukulembeze. Era senga wanaabaawo ekinaaba kize neetegese okuyimirira ne bassentebe bange okulaba nga tukirwanyisa. Meeya okwogera bino abadde yeetabye ku mukolo ogw'okulayiza obukiiko obwateereddwawo mu ggombolola ye Kawempe okuyamba ku bassentebe okuwozesa emisango emitonotono nga batandikira ku mutendera ogwa wansi era nga wano mutube etaano Kawempe Ntege Benon Ssempala abakwasizza ebikozesebwa mu mayafiisi gaabwe. Solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to swear in the Almighty God that I will affirm at all times mm-hmm.
nga ku bukiiko buno kubadde kaaka ebyettaka saako ne kkooti ezigenda okukwasaganyanga emisango gino nga teginnaba kweyongerayo wala. Mutube ettaano Kawempe Ntege Benon Ssempala wano wasinzidde n'abasibirira entanda. Nga Ssaabasajja bw'atulamula mu bwenkanya, nammwe bwe musanyu okulamula abantu mu bwenkanya. Kuba Ssaabasajja talinaako ludda lwe yeekubirira, talina ggwanga lye yeekubirako, akulembera bantu be bonna abali mu Buganda. N'olwekyo ffenna tusabibwa okumufuula ekyokulabirako. Kabuye Israel, BTM TV Community Report. Of the Division Council for the Human Rights Commission.